Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka banga obuwangwa mu buwangire bwabo. Ndi kitangaala nkusindikira ekitangaala, ndi kwagala nkusindikira okwagala, ndi bumu nkusindikira obumu, ndi ddembe nkusindikira eddembe. Mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka sigwakuzikira. Mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mu biti eby'ebyenjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti eby'ebyenjawulo nate ku lwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo ne wabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe, nga Katonda yetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo ebitakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. So ebisula emuguluka weeyongeyo n'obulamu obwo bikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tunaakubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva eri mukama waffe jjajjaffe Kawumpuli oba Saalongo Kawumpuli amanyikiddwa nga Archangel Metatron mu Lunyanyembe, nsaba tukole ekikoowa ekyabulamu ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya ekizikiza oba obutamanya era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya obutamanya. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya obutamanya. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya obutamanya. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lye ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu, nedda. Ekikula kye ekya ddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe, otegeere nti yeggwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu, era nga yeggwe kkubo, yeggwe mazima, era nga yeggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo obeere wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo. Ebbaluwa egenda bweti: tubalamusizaako ebitonde eby'ekitangaala. Ndi Kawumpuli. Leka amayengo ag'essanyu ag'obwakabaka obw'amayembe mu kitangaala n'Omutonzi, ago agatudde mu nda yammwe, agatudde mu mitima gyammwe, n'agatudde eri omwoyo gwammwe, gabajjule. Abaagalwa, leka essanyu lino lyeyongere okubeera nga liyakaayakana eri ekikula kyammwe, eri buli kataffaali n'eri buli bikikula kyammwe kyonna ekibakola. Abaagalwa, leka obulamu bwammwe butambulire mu ssanyu nga bujjuzibwa ku sseŋŋendo na ttimba. Nze jjajjammwe Kawumpuli njaayaana okubeera nga njogera wamu nammwe amayengo gano agajja mu kadde kano mu biro ebyamamiisibwa. Abaagalwa, amayengo gano osobola okugatwala mu langi ssatu: langi eya yellow oba kyemuyita ndowooza kipaapaali, kacungwa ne kakobe ow'amazzi. Mu Luzungu emuyita yellow, orange ne violet. Abaagalwa, langi zino essatu langi za kitangaala ezigattaganyizibwa era nga ziri kulukibwa okubeera nga zitambula okwetooloola olubale lwonna olw'Omutonzi wamu. Mu kwetooloola kuno zitondawo amaanyi ag'ekittavu ekyawamu ekiteekawo okuzuukuka okw'omuggundu masekkati g'abanje. Abaagalwa, ekiruubirirwa ky'amayengo gano kwe kubayamba musobole okubeera nga muwanika, muwanike eri ekkubo ery'amaanyi gammwe, kibaleetere okubeera nga musemberera amazima gammwe ag'omunda, entegeera yammwe ey'omunda, n'okubeera nga mwewanira okwessolosa eri ebuziba eri ebirungo byammwe eby'omutonzi bw'ekikula kyammwe abatuddemu. Amayengo gano galiwo kubeera nga owanika eri go gakuzuukuse, gakuwanirira okubeera nga wejjamu byonna ebitakyakuweereza osobole okubeera nga owanika eri okuzuukuka. Nze jjajjammwe Kawumpuli mbaaniriza okubeera nga mufumiitiriza nga muli wamu nange mu kadde kano. Abaagalwa, Weebuuzo weebuuze ebibuuzo bino wammanga. Waliwo ebifo ebiri mu nsi yange ebyo ebirimu enkonge? Ebyo bye sitawulira nga biri bumu wamu, bye sitawulira era nga simanyi ki kyakubikolera, nga birabika nga ebirimu amakubo ag'ekizikiza oba ag'obutamanya? Wandiba nga owulira empulira ey'akazito eri ensi yo. Wandiba nga owulira empulira ez'empulizo n'ebirowoozo ebizitowa oba ebikuzitoowerera. Wandiba n'empulira ekuleetera ebiwundu ebingi mu kikula kyo ebyeyongera okubeera nga bigattaganyizibwa eri obulamu bwo. Era ng'ebiseera ebisinga si kyangu kubeera nga obiwanirira, kitegera, n'okubeera ng'obiwonya. Kino kikuleetera embeera ekusoomooza okubeera nga omanya kiki eky'okukola, era ebiseera ebisinga bisobola n'okubeera nga bikutuula ne ku nfeete. Abaagalwa, bino byonna osobola okubitegeera mu bbanga lyo nga oluggi olukuzuukusa, nga newankubadde byandiba nga tebikuleetera mbeera nnungi, nga newankubadde byandiba nga bisoomooza, nga newankubadde byandiba nga birimu embeera etuddemu obulumi, naye nzigi ezikusuukusa. W'otandika okubeera nga otegeera nti ebisoomooza mu kadde kano ebitudde mu kikula kyo n'eri ensi byo mu kadde ako, olina kubeera nga owanika eri okuzuukuka kwo, kye kikuyamba okusobola okubeera nga osenvula n'otambula mu ngeri ey'obwangu. Amayengo ago ne gasobola okubeera nga gakuggyibwamu mu ngeri ennyangu era ne gawonyezebwa mu ngeri ennyangu. Empulizo zo oba ze muyita emotions mu mubiri gwo ogw'obwamukasa kye kimu n'ebiwundu ebitudde mu birowoozo byo mu mubiri gwo ogw'obwamusoke bisoomooza, era ng'amayengo gano gabeera gatalazze mu kikula kyo oba mu nsi yo, gatandika okubeera nga gakyusibwa. Okubeera ng'ogategeera nti amayengo gano gatalaze mu nda yange mu kadde kano kikuzuukusa, era nga kye weetaaga kwe kubeera nga owanika eri okuzuukuka kwo, era nga kirina amaanyi mangi gasobola okubeera nga gagatta eri ekikula kyo. Amayengo gano gajja, amayengo ag'okuwanika eri okuzuukuka, nga gakuyambako okusobola okubeera nga otambulira mu busatu obw'obutonzi. Ekitangaala kino ekitangaala kino eky'amayengo asatu kikuyambako okuwanika. Omwagalwa, osobola okuwanika nga omuntu alese n'oleka ebintu bibeere nga we biri oba bikuveemu. Nze Kawumpuli njayaana okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya ku kuwanika okwawamu mu ssuubi. Essuubi eryo lyozze okuŋŋaanya mu kubeera ng'otambulira mu ddemeezi ery'obwannaggwano bwo, mu ntegeera y'obwannaggwano n'emisomo egy'obwannaggwano. Entegeera eno ekuyamba okusobola okubeera nga ofuna okuwanika mu ngeri ennyangu n'obeera bumu wamu n'amayengo ag'ekitangaala n'ag'omutonzi, ne kikuyamba okusobola okubeera ng'otereeza obutalavu oba amayengo agasoomooza ne gasobola okubeera nga gawulizibwa eri ensi yo oba eri ekikula kyo, n'osobola okubeera ng'otegeera kiki kye weetaaga okubeera ng'okola mu kadde kano. Mwagalwa, kino buli w'okitegeera olina kubeera nga owanika eri amayengo ag'essuubi, ng'owanika okubeera nga ofuna ekyo kye weetaaga mu kadde ako. Kitegera, era ekyo kye weetaaga kyandiba nga kya njawulo ku balala kye beetaaga. Amayengo gano geeyongera okubeera nga gajja era nga gatambulira mu langi eya yero, eya kacungwa ne kakobo w'amazzi. Abaagalwa, yero atuddemu obwerufu mu mubiri gwo ogw'obwamusoke nga gwe gutuddemu ebirowoozo byo. Kino kikuyamba okugattaganya wamu n'emmeeme ye entukuvu, era nga kikuyamba okusobola okubeera ng'ogattaganya wamu n'obutukuvu bwo. Emmeeme eyo n'ebirowoozo byo ne ssenga w'omutima gwo ow'emmeeme eyo entukuvu, emmeeme ey'omutonzi era n'eya buli kintu kyonna, okusobola okubeera nga efuna obwerufu. Kitegera omwagalwa, kino kituddemu amaanyi ag'obwerufu era nekikuyamba okusobola okubeera nga obwerufu bwebonga eri ensi yo, buli kintu kyonna ne kijja mu ngeri ennyangu. Kitegera era nekikuyamba okusobola okubeera nga weebonga mu nsi yo mu ngeri ennyangu ne mu kikula kye ekyennamaddala. Langi eya kacungwa oba eya orange ekuyamba okugattaganya wamu n'omwoyo wo. Kitegera n'okkiriza amayengo g'omwoyo wo ne gakuyamba, n'ogakkiriza eri ensi yo n'eri ekikula kyo. Kino kikuyamba okusobola okubeera ng'otambulira bw'omu wamu n'ebirungo by'omwoyo omutukuvu, n'obeera ng'oluŋŋamizibwa n'okuyimusibwa eri omwoyo wo. Amayengo agakokube ow'amazzi oba gwe muyita violent, abaagalwa mu lunyanyimbe, kibayambako mu makyusa n'okuzuukuka, okubayambako okubeera nga mukula mu nsi yammwe ey'omwoyo. Amayengo gano we gagattaganyizibwa wamu n'obwerufu n'okubeera bumu wamu n'omwoyo n'okuzuukuka, abaagalwa, gateekawo ekittavvu ekirungi eky'ekitangaala ekyo ekiba kitudde mu nda yammwe. Mu buli kikkoowe ekyebuziba kye mussa era ne mufuna empulira ey'okuwanika n'okubeera bumu mu kadde kano mu kiki kye mwetaaga. Buli we mugattaganya wamu n'amayengo gano, amayimusibwa gammwe gatandika, amayengo ag'amayimusibwa gatandika okubeera nga gasenvula okwetooloola olulubaale lw'omutonzi, era ne weesanga nga buli kintu kyonna kitambula mu ngeri ennyangu, era ne kikuyamba okusobola okubeera ng'ofuna entegeera ey'omwanguka okusinga gy'obadde nayo, n'osobola okubeera ng'owanika n'okukkiriza ebintu bibeere mu ngeri nga gye birina okuba mu nsi yo. Omwagalwa, kye weetaaga kwe kubeera nga ozuukuka n'okwetegeka mu kadde kano munda yo, mu buli mbeera gy'oyitamu mu bulamu bwo. Abaagalwa, waliwo okuzuukuka, waliwo okutegeera n'okumanya, waliwo okukula okukulindidde okubeera nga okuzuula, okuyimusibwa, okubeera nga oyimusibwa mu lugendo lwo n'ofuna ekkubo eppya. Omwagalwa, osobola okukoowoola amayengo gange nze jjajjaawo Kawumpuli, n'onsaba ne nsobola okubeera nga nzisa amayengo gano eri ekikula kyo, era n'owanika amayengo gano, n'owanika eri amayengo gano ag'okuzuukuka. Omwagalwa, osobola okulaba ng'otambulira mu langi eno eya yero, kacungwa ne kitangaala ekya kakoba w'amazzi. Kituulemu, kisizeemu, era osobole okubeera n'okuyaayaana okw'ekitangaala ekyo nga weebonga na buumu nakyo. Kifumiitirize era ofune obuyambibwa mu kikula kyo era n'ensi yo, otegere nti oyimusibwa mu kadde kano okubeera ng'osembula mu lugendo lwo. Omwagalwa, buli w'onaakola kino mu kikula kyo kyonna, ensi yo no ekikula kyo kijja kuwanika eri amayengo ag'okuzuukuka. Ndi bumu wamu nammwe okubaweereza. Mbeebaza nnyo. Ndi Kawumpuli. Weewaawo. Tugenda kukola practice bweti. Ogenda gamba n'ekiruubirirwa nga nnuŋŋamizibwa omwoyo wange omutukuvu, n'ekiruubirirwa nga nnuŋŋamizibwa omwoyo wange omutukuvu, nga mpita mu mizimu mwensibuka okuviira ddala mu nju okutuukira ddala kasolya egyo emizimu emizadde era emirungi, nkoowoola amaanyi ga Ssaalongo Kawumpuli. Taata, nkukoowoola nga nsaba ompeereze amayengo go ag'amazuukusa eri ekikula kyange, ku lw'obulungi bwange obusukkulumu n'obulungi bwa buli kitonde kyonna ekitudde mu kika kyange n'okwetoolola Ssengeno Nattimba. Teebereza nga olaba langi eya yero, kacungwa oba orange ne kakobe ow'amazzi nga akkirira eri obulamu bwo era ng'akwetooloola, omale omusaasaanye eri ensi ekwetoolodde, olabe nga asaasaanira sseŋŋendo yonna, ate omulabe nga kkiya n'emirandira gyo agende eri Maama Nattimba, ne Maama Nattimba amusaasaanyire eri baganda baffe bonna. Weewaawo, atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Ttonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe akume.